Alright, oliku Uganda YouTube channel Uganda okensinzira okubera nga nkuweereza saidizawo ebuddo omuserikale wa UPDF akubiddwa amasasi nabera nga afiirawo n'omukyala omulala eno amawulire amalala Pastor Bugingo ne Susan Makula nabyo bigambibwa nti waliwo allegation ezigamba nti tebakyabeera bonna era nti balinamu obuzibwa. Nyamutolo ayasiza ebyama bya Eddie Kenzo era nga agamba nti esaawa yonna ayinza okubeera nga agenda kubanga mukuba embaga egenda okubanga ebyenda bimwetokota. Amawulire gano ge nkutuusizzaako weebale okubanga osubscribinga muganda wange kugamba tenda kusubscribinga mbatumirako abali mu nsi ez'enjawulo abali mu Middle East muganda wange abali mu America abali China Bungereza mwena nkusaba muganda wange oyita kweno vizio nga tenda kubanga osubscribinga nkusaba osubscribinga otekeko nakadika notification bell tubeerenga tutambula mpolampola ekintu nga tukikuba kati nno tubale tukyali awo sawa zibadde nga bbiri ekiro ekikeseza olwaleero n'omusajja wa UPDF abadde avuga emmotoka eya progressive nga ennamba eri UBK 375U omusajja oyo abadde wa UPDF akubiddwa amasasi agamutiddewo era nga kigambirwa nti waddo n'omukyala ali ku dduuka awo okumpi akubiddwa essasi mu kugulu ne mu kifuba n'abeera naye nga afiiriddewo kakitegeeza nti abantu babiri bafiiriddewo ku nkulungo ya Buddo awo abantu babiri bafiiriddewo bakubiddwa amasasi ne babeera nga bafa era nga amawulire amalala nga bwe nkuletedde gamba nti lwagita source of information tufuna amawulire okuva mu sources zonna ez'enjawulo ate nga twe tukyali awo Nyamukenzo bago tuyita Nyamutolo abawo muyimbi asinga mu East Africa era nga ye tugamba bwe tukubanga era avuddeyo Nyamutolo n'amuwaana nti ye musajja omu kubasinga mu Africa ne mu East Africa okubanga bakuba omuziki nti era ye musajja agenda okubanga amuwasa ayogedde ebigambo bingi ddala n'agamba nti sawa yonna na tusubire embaga abagenda kubanga abasamba kadali n'agamba nti ya mwenyumirizaamu nti waliwo bwa mwanjula ne kifuka official nti abantu bangi bavyo ne bogere ebigambo bingi n'agamba nti ye musanyufu era ali ready okubanga agenda kubanga afumbirwa omusajjo w'amaanyi eyalita BET Uganda nti era yasinga okubeera ne ku billboard omu America era nga Eddie Kenzo ono musuuza yakyasinze okubanga ayimba mu East Africa wano kuba ye musajja yali BTE Award wano e Uganda ne mu East Africa. Ate amawulire amalala gagambibwa nti Bugingo ne Susan Makula nti bayinza okubanga tebakyali nnyamu kimu oluvannyuma lw'okubeera nti balabako Bugingo ng'alina hoteru emu gy'asulako nti bw'ava ku chaaki omusajja ono kireka akodooka ak'okunoba oba empisa ey'okunoba nti ye bw'oli bwakyankalamu n'omukazi ekiba kimugamba nti noba ogende obeeko w'ogoma nti mbeera bweterera oddeyo ng'era kigambibwa allegation zino nti Pastor Bugingo era nga bwetwalabako ku ttendo anti oli mukyala we eyasooka gwalinamu abaana nti era bwekiro bwekyatandikanga nti bwe yatufunangamu obutakkaanya yaddukanga n'agenda mu hotero eyo gye yasangira ne Makula paka kati webali nti era zigamba allegation nti ennyumba nti Susan Makula ayinza okuba agisulamu yekka nti Bugingo yanoba ye omuzeege nga bwe guli nti ye bw'abeera afunyemu obutakkaanya n'omukyala abeera bambi musajja wattu ndowooza teyamanyira kuleekaana n'abantu era nti ennaku zino amasuuti bagamba nti Pastor Bugingo takiyambala masuuti magolole engatto nti okuva era nga bwe yakigamba nti okuva bodyguard we oyo sifusigu yafa nti engatto takyalina gwazibuuza era nga tugulaga nti Bugingo n'amasaati alaika katikati takyagolola nti musajja wattu bambi alaika ali mu nnaku etenkanika okubanga bayinza okubanga ebintu tebitambula bulungi mu bufumbo bwe bonna bonna gyali ne Susan Makula ye yamutuuma nti Makula ga Bugingo era yavuddeyo nayogera ebigambo bingi ku ssenyonyi era ngenda kuba byonna byonna nga mbikuleetera buli ka video kenjogeddeko ngenda kubanga kuleeterawo maaso nga nkulaga buli kimu nga bwe kitambula omanyi lwa kisasa information buli kimu kyowetaaga okumanya okisanga wano subscribinga nyiga akadeka notification bell akaba kalaga nti buli mbozi gye tuba tukola oba buli kimu kye tuba tukola oba okisanga kuno ku source of all information subscribinga likinga tulabe ekintu nga tukikuba nga tukituluka ku aya level atenga ensonga ezibaddewo abantu kinomu baasalawo ne bagamba nti bagenda kwekalakasa ng'ennaku z'omwezi 2 mu 3 era nga
olubadde olunako olwajjo ngenda kubanga kwesa byonna byonna ebibaddemu abantu bekalakasiza era waliwo abantu abamu abakwatiddwa betumanyiko Reini naye musajja watu bamukutte bamusanze mu nyumba yera nga polisi emulanga nti bamukutte ekimukwasiza abadde akuma mbekalakasa omuliro ngaayita ku mikutu gye ekya social media bamukutte era n'atwalibwa ku polisi nti abitebirwaki akuma abantu omuliro waliwo n'omuvubuka tumumanyi bulungi Sami owa Mighty Family yali comedian naye yakwatiddwa nga ageza kugenda ku parliament okwekalakasa oluvannyuma lw'okubeera nga ekibekalakasiza nti bekalakasa olw'enguzi efumbekedde mu parliament ya Uganda naye ng'ekulibwa omutu omukulu ba speaker ne assistant we atayebwa ne Anita Amongo yinga speaker nti bali ya enguzi era ngo luvanyuma lwecho chona abantu bavwe ne bagama nti enguzi ne mama parliament abasinga bonna ba minister bali ba enguzi kikibadde kigenda kubanga kibeka lakasiza nenga Museveni yabalabula nabagama nti mugezane mweta ntalo okujjawo nti muzanyana muliro yebyo kweka lakasa tabiyagala nti ye ajja kubanga lwanyisa ye enguzi ngirage na boko atakongo omukono ogwechuma bugubanga gulagira naye abantu bote bawuliriza bakute kumacha ne bagenda kubanga kweka lakasa banji bakwatiddwa batwaliddwa makomera naye katulinde tulabe olunako olwaliro bwe kigenda okuba nga kitambula nze nawaayo okubeera nga nkuletera amawulire gonna era ngenda kubanga nkusakira nago olwaliro buli ekibadde ku street ye Kampala kona ku kona ngenda kubanga nkikuyiribira nga nkikukwatira I sign up for now subscribing likinga sharinga tulabe kitunga tukikuba. The news broke out that this young minister that President Museveni has just appointed is getting married to a musician. You could imagine the reactions. But I want to encourage you ladies that times have changed. I'm Sajja Sobola Kukomba, Nanokuwa Kulachi. I'm Sajja Gwebba Kuliba Muchawa. Mwana najikuwa najitukuza najikabidamu najikola chi najikuwa na nabikola kwa mchawa nebio nechua kula mlekea kuchangida kubasajja. Men always have plan B. We always ask man nature and zeo msajja mko yeah that's manya bichi mad plan B ba wali era rota suze yo wanyamono ya suziza. Men are bad people but some are good. Okay, na msajja Tachayika, good George Gazeko. I'm only going to move a car and move a gun or so I get bad sex. That's why when you get some good sex outside, I'm saying you're going to move a gabulo zimu to the cook. Move a gabulo zimu take a chupachi. Or else you have a good sex. Sometimes you know about good sex in a tapu was sent. As long as the sex is good, you come. Akuwa, bijakaya. A man to go down on you. Mokwana sicha bulio. Ata siro chikansa, ata bichifewe tetu bimani. Hello? Tetu bimani. When you mirror chin to show someone to be fucking you while going down on you, it's something else. Hashtag that it's something else. Not all men do that. Okay? Make sure you get good sex. Bionabi kole. Wekube, woko la chi. But get good sex. My brother funa sexy bulungi no busungu obana bungi ovuma abantu obusungu obujira dala kugumba. Okitegedde? Make sure you get good sex because it's healthy. Ate omusajja akuba ebbakuli tebamukyawa tebamujemera. Omusajja akuba ebbakuli tebamuvuma. Oyina musinza businza nga kabona kagujje kagikuba kagisensebula. Kajitusa kunti komusajja kutusa kunti kakukube bakuli akasenta so kubanga akuwana amu okitegedde neno sigala ngolya oli chipapula ay my man yaza simabi cho sigala muvuma amazisima malaye ensajja hey oba malaye ensajja genda intasa kwa kuwa chaya choyaka ufa chinins go get good sex and cause it's healthy okitegedde mkwano that's why I'm bofuna omusajja nga agwe bakuli bulungi nga agitegera. There are some men abategera okuba ebbakuli n'akukomba paka kawodoma.
na kutukuzati no mukwata akalipo ngoli mulisija kuchawa baby siri kuchawa gwewe kakajikuba kajisensebula kabona wayo oshitegede neye mudeo ne mwegumya smate smanga so kube bakuli atakuwa sente bichigendo okole gandi work hey gandi work genda kwa wako mewa mzumasaji ya kwe masaji akuwa good sex oshitegede kubamba gambi bad sex aniza wera kunyigira abantu kuvuma abantu bichi nasunga tewe gata you get bad sex nasunga you get bad sex you get make sure you get good sex honey tishina chichigenda kujako mshige de love umusajia kubeba kuliba mchawa teba mufuma oina musinza businza ata jaji kubenga manye bulunjo jikomba there are some men abamanyi sex abamanyi kombe bakuli abamanyi ekintu ekyo ate ne bakube bakuli ne watu not having a sex kozaba abantu basinga kasta you have that kagundi when a man got down on you omala you come ocho chigezeko mwabatamala tesima bichi nabagamba chintu kumala like coming okumala amaz it's not a one side thing no darling chabantu babiri necho kunene mbaga musajja mugambe wali feelings so mugaye baby kajikuba kwata wano naye singa mugwawo bugwi lufaya osubira ki nze mbagambye musajja akube bakuli tebamu kinchiddamu tachayika katole nga tebakuba ko kubakuli n'obusungu bungi kwano gezaako jaga kino ekikazi byekyogera kyakabiki bituufu okitegedde musajja atakwenyinyala aguzaagujaewasaayo olulimi aguzaajaewasaayo olulimi oba muli kuki oba mulifuna sex kimu oba muli kuki simani make sure ofuna sex omutuufu nve moyo sex owokwebuzaabuza okitegedde olwokuba mwebbirira olwokuba mukolaki real men give good sex. If you get bad sex, nagambe chusa wejitu. Go to someone amanyi kola chakola chi. Chakola anga chitekiri. Masibi akwe buza. Una azili kila mugun. Omusajja akwa ka good sex, you come. Abakazi bali kuno baza dabana. Aina bana musatamala anga nako. Tebamutuka anga koka wodoma. Tebamutuka anga koya dekabo jambolo. Tabifuna anga nako, she has never experienced some good sex. Na yenge chisajia wechiri, agumila sexy wacho. Agumila kumisajia ina bad sex, I'm telling you. You go people get some good sex, you will see. Go and get some good sex. Ojila wangu vla mbuta ambula. Moline wako hata na kuna kola chibi kuita kumutu. I'm telling you. Go get some good sex. Good sex anyo. Mwegate sex ajawe nugu ajawe futwa utagaliza bichi oshitageera you renew your heart you get relieved you be happy mwegate zembabulira bine bintu byansi byakuleka okwate sajja chamuna chin sex nga chimukola bulungi tochita Tochita. Zimbabu ulida. Masaji asinga tewa mani sex. Zeche mani echu. Nyeofuna masaji anga mani okola sexy bulungi. Nyumbaga haba kazi wanomuza daba na temu malanga ku. Iwe kumala tobi mani. Tobi uliza anga na ku. Tumaina wibifana na. Na yeru oli maro yu msaji atoja mmochawa. Masaji akombe bakuli na ajitupuza. Akuwa sente. Akuma wewa kamu budde. Uyo musajja ngo omukyawa ezaka meza azikuwa mukyalo oyagalaki tebenda ku basajja bagaba omusajja agaba afaayo n'abakocha teke waka tebamwenda ako they don't cheat on such men caring men omusajja afaayo omusajja ali caring omusajja ali kind omusajja ali god fearing hard work men with good sex akunyizaamu katono kati nga omusonyiwa nsonyiirawo nga babe tubireke chubi
tubiveeko mwana kitegete tubiveeko babasonyiwa namangu. Most of the time it's not about money, it's all about happiness. Ashitegede, it's all about happiness. Olumusajja gw'osa ofuna nga abikola byonna, wali gw'osa ofuna nga akolako kimu, agenda kwetuga. Tewetuga mmada, abasajja abasonyiwa namangu tebabanyiza. Ashitegede. Nyumba mukati nga ane wa ekipa kyenkanti, so nyo esa kyempa good sex. Ebbakuli gw'ogimanyi terikolebwa buli omu. Si buli mbafuta abikola, no. No darling, just try no manyati no bag abangu ebbakuli nyina bba muyonjo. Which take it? You have to be clean. Yebyo no bamada, so if you know you're getting bad sex, make sure you get good sex. You'll see life w'etambula n'ebintu ebitambula. Ebintu bijja kyuka, ojalanga okyuse gwe naawe ng'omuntu. Shitege dojia kufuna relief.